Eyalemera mu ntebe ya His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine ono omugenyi yagano Ssenguka onaku olwaleero agamba nti musanyufu nnyo olw'okuba alaba nga National Platform etandise okuvaamu abanene baayo. Obani yamugamba nti Mathasi Mpuuga Nsamba abadde munene wa National Platform, gwe nange nze naawe ebibuuzo bitono era lwaki amwekikitizzaako, meaning yabadde amutuma okukola bye bali mu kukola era abadde munenye. Which is okay, fetuli very fine kubanga fetuli mukutereza kibina kya fetwagala nnyo kuzimba abantu baffe abayina ensa wabula batagenda kwewebula kati nga Mathias Mpuuga Nsamba ago si mawulire wabanga yasazeewo n'agende wa mwami Museveni tekikyakola mawulire gye tuli wabula ffe ekikola mawulire nti tweteeseteese tutya tukoze tutya okulaba nga tudisciplininga oyo aba asiwuse empisa yatwongera omujjukiza mwami Museveni nti essanyu lyagamba lyayina ssanyu lya busa. Si ssanyu lirambike. Singa libadde ssanyu lirambike nga ddala ddala ttuufu teyandigambye nti nno musanyufu nnyo okulaba nga Mathias Mpuuga Nsamba yeeyaniriza ku National Platform okugamba nti basobola okukolinga abakulembeze baabwe akawunti bo. Kubanga ffe tetukyetaaga, kituyanga mujjukiza nti ne bwana akola ki, ne bwana ayogera ki, ffe tetukyalina kyetumwetaaza. Era Mathias Mpuuga Nsamba oli waddembe okusinkana mukanwa wo we mbadde mukola ebintu byammwe, we mbadde muwagala okubba n'okusanya obulamu bwa His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Era kakaseko Museveni kumulaba atadde kutaddeko ka bwereere amanyi nti omupango ne ddiiru gy'abadde amutuma etandise okubanga egguka. Which is okay Mathias Mpuuga Nsamba, you are free to go. Tewali akuganye kutambula na muntu wabumba nga mbadde mutambula ebbanga lyonna era okusanyuka kwe n'okwaniriza kulagira ddala nti mubadde mwina omupango gw'okuggyawo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Naye mukama atubeeredde mulungi ne tubalaba mangu era ne tubakwatako nga amateeka gaffe we gatambula oba nga we gayina okubeera. Ffe tetukyalina budde bwekwekereza gye muli ate era twongera obbajjukiza tetukyalina budde awo kwekwekereza bw'ate Mpuuga kino nedda tulina bagamba amazima tulina obbagamba ebintu nga ebirina okutambula era mulina okutegeera nti His Excellency President of Uganda teyeeguya ku luzinga Mathias Mpuuga Nsamba kubanga tewali mu nsi muno omuntu oyagala kutambula ne munnangwe teri. Era ekyo Mpuuga todde n'ogamba nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine afiiriddwa akuwonye buwonyi kubanga obadde lumbe olinza n'omusaala. Mbalamusizzaako mikwano gyange mwenna, nze Mwoyo gwa Ggwanga Sseremba Jimmy ndi NUP omukulembeze wange Kyagulanyi Ssentamu. Eno swago ya Mpuuga weenaggwera oba Paalamenti ya Uganda weenaggwera mu buli ake n'obuli bw'enguzi obuli mu Uganda ng'abantu bangi tubategedde waawe bwe bagwa, ng'abantu bangi tutegedde emize gyabwe, ng'abantu bangi tutegedde obukyamu bwabwe n'embeera zaabwe n'enneeyisa yaabwe mu swago singa tubadde mu buyinza. Babadde bagenda kweyisa nga bannabbanja, babadde bagenda kweyisa nga bano ababba ez'amabaati, babadde bagenda kweyisa nga bano ababbeza emirongooti gya UBC. Tubatwalira mu kategole ki? Bannanga obuli bw'enguzi bwetubanga lulya mabega na tubali tugatulwanyisa buli bw'enguzi NUP ne tufuna ate abaka abamu nga tebalaga sitandi wabay Nambooze respect mukyala Nambooze, amateeka g'ekibiina nzikanya naawe nti gogagoberera segona watumazeemu amaanyi okuba nti gwasazeewo ofa ne munywanyi wo ofa n'ekivundu waakiri bakulongoosaamu kirongoose. Mubangako ne sayidi ey'obwerufu, sayidi ey'obuntu bulamu. Segona gw'omu ku basajja ababya yatugamba eyakubba ye yatubba kati sebo be mwabba be baatubba. Olugero lukyuseemu, be mwabba be baatubba. Segona gwe ngamba. Ekyokubiri mikwano gyange, mukulu Masaayi sibakuyise mu meeting n'otasobola kugendayo n'onyiga n'oteekamu ekibe ekitegeeza ofuusaani lule. Baakuwadde ennaku 7 ng'owaddeyo okwewozaako koko lwaki tolekulira. Singa zisukkawo tuzzaako paati namba ki? Munzire mwawo mu komenti. Nisipekitinga baganda bange bonna abagoberera enteekateeka z'ekibiina babagamba Mpuuga mumuvunaane naye nga temuvuma. Ekyo nakyo kikola amakulu zezimu kusamateeka w'ekibiina ezikwasibwa empisa.
Respect. Mchala na muti yaba nkutumidi. Wafe kuchitebe. Okay. Kwanga parliament tuno kuansaringira abantu bichibya tukolayo sente kize tusasanya zikoze echi tuzegabide tutya era ebibaluma abantu tubikoze kochi so awo wewava buli kimu echo kubiri olagwa atukiriza nti amarobo zigabantu wegoge bagaina okuulire okuulirizwa national inter platform yawulira newuliriza negamba wow nekola investigation zayo ezili ntano nefuna facts ze yafuna neyita OHT bwa mulichiko negamba no ebyakolebwa byaliki irregular ekirungi ne bakanya bulungi mu meeting yabwe ngabakulu n'abakulu nti tuddeko ki ebbali rock savinga image eyekibina rock savinga center yomwe womusoro rock savinga ebinyiza byonna okuddirira nga kati bino ebiriwo nti tukikole mu decent way then so that tulaga example nungi ne kubana betuzenga tuwogerako nti balina okustepinga nga ki aside nga banoonyerezebwako so echo ne bakkiriziganya bulungi nnyo naye ebyembi olw'okuba nti kyateekebwa mu nkola kwe kuva mu nga kikoze ki kabakifuddem point yange eri nti nno NUP yawuliriza amaloboozi g'abantu ne acting ekyobulikyo bannayuganda kye basalira ddala gavumenti eno eyalemerako nti batuba tulina kyetukaabyeko mutuwulirize mbeeko kye mukolawo so ekyo ne kibeera bwe kityo ekyo bwe kimaliriza okubeera bwe kityo amaloboozi mangi gavaayo abamu nga bagamba nti bano it is just internal party fights tezo ntalo za munda bagala kufulumia akakundi oba ka deep block oba ka subi whatever wabagala kufulumia bakulembeze abakuku navo abaludde mbyo obufuzi mwano buli omu ngayogera ensonga yabalanga bagamba jealousy buja na kulwanyisibwa abalabangi munda bagala kufulumia akakundi oba ka deep block oba ka subi whatever wabagala kufulumia bakulembeze abakuku navo abaludde mbyo obufuzi mwano buli omu ngayogera ensonga yabalanga bagamba jealousy buja na kulwanyisibwa abalabangi ngabagamba ati ekikoleddwa tekiri mu machi mu mateka NUP tete ina buyinza kola ki kuchikola however tugenza okurealizinga with the time abantu aba stakeholders abenja ulabaze bachingira bako ati NUP mara kwekenenya kintu kyayo bagenza okulaba bonna dada mutufu ensonga niyo tago kwekenenya waliwe kishamu kiri ku parliament waguru wao musasanya ya sente nengeri commission ije kulamu emirimu kyayo ne bagamba batya ngovuta ku NUP okumanti yali esabyo OHT bwa Mpuga okumanti yadake bali twauli dala NRM deputy secretary general binainga agama ti NRM nayo ya commission yes ababa bafuna ebi ababaga abayise ebina byabwe ti nabo batandika banonyereza ko kubabala ba system elimu emi watu ne office ya IG ne office ya FDO ne office ya IG nayo ya FDO ne gama nayo funyo kwa mulugunya kunji okuinvestinga general parliament yonna ku sasanya ne bilale ne mivuye gidi yao kati ebyo biba bikutegeza ki biba bilaga ti NUP just yalengera maso nekola mangu ne actinga fast nga bulijjo bannayuga ne bagala gavumenti ekole kati mana abalwa genzo okukyegendereza nga mutufu yali ntufu okunonyereza kwetaagisa kiba kitegeeza nti omuntu yenna oba ekintu kino ekyajja ekya parliamentary online exhibition oba NUP position yayo yafulumya ku OHT bwa Mpuga nga bakanyiza tekyali kyakulwanyisa OHT bwa Mpuga nekyali kigendeddwa mu okufightinga obukyafu obuli waggulu wali ku parliament n'okulaba obuzibu obutuufu buvaawa ye baberenga bamujjamu so tekikateru kyali lutalwa NUP nti NUP simanya eyagala kufulumya OHT bwa Mpuga ne banne naye kati lwafuuse lutalwa bannayuganda ku buli omu yakirabye kati kinamateeka NUP gagisobozesa okumuwandukula kubwa kamishona okusokera ddala of course waliwo of course waliwo bacha kubwa kamishona yes ruru 110 yino eliko omuntu bwavamu nga commissioner of course waino kuba ugundi eletebwa mu parliament it's here 110 naye chenjalo kusoko kwa address nga kusina kwa address 110 badde kulaga nti NUP mbo watu ndesa mateka wayo atina na gama ensonga zonazona wezinabe na gama ngaruo obutakanya waruwe echeta agiso kubanga chikulewa abakule embeza wala soka nga neba tuula bona nabokana nebalo engele jiba chisoti nga mga iba soka neba kula then neba geza kwa kurikonsaininga no kore chitufu ya then mchibina yes katuliku wachibina kaka noano kakati then anti wampa desa munazema nyinga nakongerele sawa bibi kati nyondwe nani nobi obi kuba kuba tutambulire yes solo kutambulira mugudi kati sisola sija kubikula buli chimoro wa kuba anti sawa isigadde mu yoka ni nemu yoka kakati
bwe malirize echo nenga mati tuna reconciliinganga tuna reconciliinganga ne twogera ku nsonga ne zivawo mu mpola mpola nenga tukoze kitufu bana Uganda kyebagala naye NUP nesikalange ino obuvunaanyizibwa nti esobola okusupervisinga for example president under kawairo 81F asobola okusupervisinga omukulembeze yenna ali mu kifo kyonna ku national level oba mu kimina oba ewalala okulaba bwaba waliwo ensobi ekoleddwa asobola okumuyita ne batuula ne leadership yonna yonna eriko ba deputy president si eriko ba secretary general ligo ne banyonyola ensonga olumu nayita ne ba senior politicians abamu balowooza ba opinion leaders ne batuulako okuwabula ekyo kiri kya mu buntu nti bakulembeze banno bwabanga waliwo omuntu omukulembeze munno tosobola kusooka mukasooka mu disciplinary musooka ne mutuula kyekino kye baali bakoze ki bakoze yes nga abakulembeze n'abakulembeze kakati bwabanga bamaliriza ekyo nga batudde akirizibwa okusupervisinga nga bati banange bantu bange kusinza nange kyenda banga kati bino ebyabaddewo tukoze tutya ne bawa opinioni n'omukulu ennyini neyeyogerako tuteeseza kino awo abaakozesa supervisoleyo emukkirizibwa mu ssemateeka wa NUP talina wakontaganira na constitution yaki ya Uganda then ekyo bwoba okivuddeko nga maze okubeera nga akikola NUP ye ino obuyinza nga bwe sekendi nga amanyi yago nega weerezaayo yo eino obuyinza okukola statement egamba nti fetwe distancinze kwoyo omukulembeze waffe kye yakoze kubadde tukikkiririzaamu ya bwe tuba nga tumaze okukye distancingako fe tubadde tuteesa nti oba fe tubadde tugamba nti fe ng'abamu sekendi nga tetukyamusemba kati aliyo ku lwammwe ekyo ekibiina kino obuyinza okukikola olw'ensonga nti ekibiina singa kisigala nga kiri adamant nekisirika nekigamba nti hawai ate tunaakola kyadde fe twamusindikayo tetulina buyinza bumwogerako ekyo kiba kikyamu kubanga obuyinza bulina ekibiina kina obligation towards the public. Mwena, nze mwoyo gwa gwanga Seremba Jime, nduwe ni UP, omukulembeze wange Kyagulanyi Ssentamu. Eno swago ya Mpuga wena gwera wa parlamenti ya Uganda wena gwera mubuli yake n'obuli wenguzo obuli mu Uganda. Ng'abantu bangi tubategedde wa we bagwa, ng'abantu bangi tutegedde emize gyabwe, ng'abantu bangi tutegedde obukyamu bwabwe n'embeera zaabwe n'enneeyisa yaabwe mu swago singa tubadde mu buyinza. Babadde bagenda kweyisanga bannabbanja, babadde bagenda kweyisanga bano ababbeza amabaati, babadde bagenda kweyisanga bano ababbeza emirongooti gya UBC, tubatwalira mu kategori ki? Bannange obuli bwenguzi bwe tuba nga luli mabega wano tubadde tugatulwanyisa buli bwenguzi NUP, ne tufuna ate ababaka abamu nga tebalaga sitandi wabayo, Nambooze respect mukyala Nambooze, amateeka g'ekibiina nzikanya naawe nti gogagoberera. Segona watumazeemu amaanyi. Okubanti guwasazeewo ofane munywanyi ofane ekivundu. Wakiri bakulongoosaamu kirongoose. Mubangako ne side ey'obwerufu side ey'obuntu bulamu. Segona gw'omu ku basajja ababya yatugamba. Eyakubba ye yatubba. Kati sebo be mwabba be baatubba. Olugero lukyuseemu. Be mwabba be baatubba. Segona gwe ngamba. Ekyo kubiri mikwano jange. Mukuru Masai siba kuise mu meeting n'otasobola kugenda yo. Nonyiga noteka mu ekibe kitegezo fusani rule. Bakuwade na kumusanvu ngo wade yo kwewoza koko lwachi tole kulira. Singa zisukao tuzako party namba ki. Munzire mwao mu comment. Respecting abaganda bange bonna abagoberere nteka teka ze kibina. Baba gamba Mpuga mu muvunane. Naye nga temuvuma ekyo nakyo kikola amakulu zezimu kusamateeka w'ekibiina ezikwasibwa empisa respect mukyala namuti abankutumidde waffe ku kitebe Mpuga n'akabinjako nga Museveni bwe yabatuma tujja bagamba tujja bazaayo eyo Museveni gye yabajja muyinza obiyita ebyokusaaga muyinza obiyita ebyokwogeramu obwogezi ne bannayuganda obusungu bubeeyongera buli olukya bulunaku olukya munnayuganda ayongera okunyiigira Mpuga awamu n'akabinja ke.
Yatongero bajukiza temchaina chemugamba bantu wabula mwekwate kwate mubeko. Mwekwate kwate mubeko. Chemukola kula Uganda ya feni gwanga lino tongero bajukiza nti feba na Uganda abagali nchuka chuka tujatwala Uganda maso.